President, Kambalunga kali bulala. You're asking me right now on how to get tickets. You have to get them physically. It is like I'm doing something different right now. It's also appropriate. I'm so sorry. Let me just finish it. Tuli basanyufu. Amina. Era basazeewo ne batu donatingira ebintu byenjawulo. Bananga abayimbi b'amaanyi mu Uganda. Amina. Basazeewo okuddiza abakyala mubere bannakazadde b'eggwanga. Kye bavudde bajja. Amina. Bannange kyeya personi tusaba yanguweko ajayaniriza abagenyi mu butongole mu kitundu kino. N'abasawo ba Wensi Medical Center tubaniriza nnyo. Abayimbi mwebale ku sponsoringa, tusanyuse nnyo, tusanyukidde ddala. Bannanga abakyala eno mama kitu gikozesa ebintu by'enjawulo. Kino ky'ekitundu ekyasinze okubaamu ba young mothers, teenage mothers, myaka 15 bayina abaana. Byebizu bye tusinga okusanga mu kitundu kino. Naye nga we muze ne babalabako nti abakyala basituse. Naffe tugenda kuba basanyufu, tweyanziza nnyo. Tweyanzege. Long live the Blue Threes. Naffe tujja kujja mu konsati olunaku olw'enkya. At least ticket tunaziyola buyozi. Amina. Bagamba life is for go-getters. If you go for it, you can get it. Mutyebaliko. Amannya bampita Lilian Mbabazi. Sanyuse nnyo balaba. Ate naffe tusanyuse nnyo nga Blue Three okubeera wano. Okuwulira ku nsonga zammwe ezibakwatako ng'abamaama oba abawala ate Stanbic ne Talent Africa ne Richard Hunt nabo twebaza kubanga eno project naffe kitukwatako ng'abakyala okulaba ng'abakyala balala babeera bulungi so mwebale nnyo okujja leero campaign sendi Jackie Mike. Muri bulungi? Munansonywa ndi mukyala muluggwala bwe njogera ne mumuziramu bwe mutyo ne munta you don't give me vibe nakola mujebaleko muli mutya kiri kitya kiri oke sawa sawa kati now we're talking ndi mapita Jackie Chandiru ndi mukyala muluggwala and your fellow woman so lukando lange si lulungi ennyo kansuubire nti interpreter wali kumpimpi tusanyuse nnyo nga Blue Three nga tuli mukulagana ne Talent Africa tukulagana ne Richard Hunt tukulagana ne Stanbic Bank okubaleetera ebirabo bya blue engeri ffenna kala gye tulina in common ye kala blue
era tusaba nyo nti bino ebintu bigenda bayamba and on top of that ne skills zonna ze bagenda okubayigiriza bigenda bayamba sanga tetwagala mukome just kubanga mutudde mulinze mulinze obuyambi mwagala muyige ebintu bingi ate bwe mubanga mumaliriza nga muyize okukola kakasente okutereka kakasente twetaaga mugulayo bank account mu Stanbic Bank tutandikira awo Siwe chidi. Kana. Bolo bala ba mwenna. Amanya gange ze sindi biebe. Omuyimbo wokubyo owakabyo oku TV. Naye nga amanya gange ze sindi arela sanyu okuyo because nafumbira wano recently kane mfuka misezo okuyo. Sanyu senyo okubala bako olwalero mwe bali kujja bachala banange it's really sayo kogera luzum. Kirungi nyo okubeera wano olwalero. Ndi musanyufu nti tufunye buno obudde kuba mukimanyi nti show yankya naye twali tulina okufuna obudde tujje tubabuuzeeko twogereko nammwe so badde kyenjagala okwogera saa kuvaawo nga soogedde ekigambo kino bwe tuleeta bino ebintu okuyamba bamaama abato tekitegeeza nti tulikuwa maanyi okuddayo okukola bye wabadde okola leka 15 si bwe kirina okubeera tekitegeeza nti tuddamu okugamba kale ddayoera mu epiki nga mukyali batondedda si bwe kirina okubeera naye nga tetwagala fuula ensonga mbi ate ne tujongerayo nga mbi si bwe kiri tugezaako okutereeza naye ngaeno ensi gye tuli mubakyala bannange twaba ina osooka okwetereeza okitegeera kyangu nnyo okuteeka obuvunanyizibwa kyangu nnyo ogamba nti abasajja be babi naye fe aba ina osooka okukola ki okwetereeza waliyo reason lwaki mukama yagamba omukazi kazaale si musajja kati kyovola tulinda fe abakazi okukyukamu abakazi ne tulindalindako n'osooka ne weekulaakulanya mpaka ku levo gy'otuuka ng'okola ki ng'oli redde okuzaala ng'oli redde okulabirira omuntu mulala sooka weerabiire weeteekemu kaki kasente nga tonnabakawa muntu mulala yeno so ye message yokka gye mbadde njagala okulekawo wano olwaleero otherwise mwebale nnyo nebaza Stanbic Bank Richard Hand kansome ekyo tugenda obawaka katononya akazoola kansome mugenda kusiima kibayambeyambeko mwebale mukama bawa omukisa Changiru, Cinderella Sanyu, and Lillian Mbabazi. And we are here today to check on the young mothers and also bring some few goodies from Reach Your Hand, Brahu, Talent Africa, and then Stanbic Bank. It's called the Blue Present, and we're basically here. We have also decided, in Stanbic Bank inclusive, that they are going to impart some skills into the young mothers who are here so that they're able to stand by themselves. Abasajja balekeraawo okubafumbafumba ne balekaawo nga tebalina kyakola ki tebalina kyakola and hopefully this can build them financially and also they grow to learn to save and also to save with Stanbic Bank. Last photo. Wow. Okay. Photo. Okay. All right. Thank you so much. You're welcome. Okay, Cindy, where are you? What's now connection? Thank you guys. Thank you. Kisha Mariam. Kisha. Bananga batwala padi. Padi ze mutwala. Mulimu padi nya. Ne padi ezo zikoze sotia. Togikoze sana ogisula mu kabuyonjo nedda. Padi yakoza. Tubasaba mubere bayonjo. Oyinza okugikozesa n'ogisuulayo nosi yakusuula yakwoza
era sembera wano osobola okufuna paadi eyo naye tubasaba temufuna mirundi ebiri otwakunonyeza gano obulaenta kalenga oyinza okuba nga tewewandiisiza sembera wewandiise atinga totuse kumeza ya yabembutu abapadi muddewali abapadi mwenna muddewali kyandibadde kirungi ne kituula bulungi ne tuba nga tufuna ebintu bino ku bulungi nga tetwesise mg